Oluvannyuma lw'okudduka mu ggwanga lw'okwekalakaasa okubadde kugenda mu maaso mu ggwanga lya Tanzania, omukulembeze w'eggwanga lino Samia Suluhu Hassan akomyewo mu ggwanga okuva gye yali yaddukira mu Djibouti ng'ensonda ezimu bwe ziraga. We tujjidde ku mpewo ng'okulayiza Pulezidenti omulonde Samia Suluhu Hassan kugenda mu maaso mu kibuga Dodoma era nga kwetabiddwako abakungu ab'enjawulo n'abakulembeze b'amawanga ag'enjawulo okuli ne Uganda ng'ekiikiriddwa omumyuka wa Pulezidenti Lieutenant Major Jessica Alupo. Nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Wadde biri bityo, poliisi mu ggwanga lya Tanzania etegeezezza nti abantu abaakola emivu y'abamu si bannansi b'eggwanga eryo era balumiriza abagwira okuyingira mu ggwanga lyabwe nga tebayise mu makubo matuufu. Jeshi la Polisi Tanzania limepata taarifa za watu ambao sio raia wa Tanzania kuwa wameingia nchini kwa njia zisizo rasmi kwa nia ya kufanya uhalifu ikiwepo vurugu. Mu mbeera eno ab'ebyokwerinda Tanzania balabiddwako nga bakebera buli ayingira eggwanga lyabwe so nga amaduuka gakkiriziddwa okuggulawo mu ttuntu lyokka. Bino bijjidde mu kiseera ng'eggwanga lya Bungereza nalyo lirabudde bannansi baalyo obutagezaako kugenda Tanzania mu kiseera kino okutuusa ng'embeereze mu nteeko olw'obunkenke obubaddewo. Bano era balabudde bannansi ba Bungereza bali e Tanzania okugondera amateeka ga kafyo agateereddwawo n'ebiragiro by'okwerinda okwewala okufuna obuzibu. Kinajjukirwa nti ku lunaku olwokusatu Ssabbiiti ewedde abeekalakaasi lwe batandika okweyiwa ku nguudo nga balaga obutali mativu bwabwe olw'engeri akalulu gye kaakwatibwamu gye bagamba nti yabadde yakiyita mu luggya. Okwekalakaasa kuno kwatutte ennaku 3 nnambirira era abawerako baaluguzeemu obulamu saako ebintu okwonooneka ebiwerako nga ne woofiisi nnyingi ez'ebitongole bya gavumenti byateekeddwa omuliro nga we twogerera n'amasomero tegannaddamu so nga n'ebyentambula bikyasanyaladde mu ggwanga eryo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu sasa anakabidhiwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi kwake.